akabira wanika bacho mkono mbanga bato zeziwedde tetugenda zigeragiranya kweno je bakuli je bakuli kubanga kubanga eno it is a omanyimo kuzala waloje bayita induced labor pains nti omukazi ebisabi mubuze kati bali ni bakuweddagala ebisabije kakati wano bano tebayina lutalo ebato comes from a war olutalo bwe rubaawo kati bato we wano we musisinkana kati bantu bayina lutalo so they are wali wagenda kubaawo bato just wano bwano kukola sente bantu bayegase bakole akasente and I would prefer singa bagiita na music oba festival oba something si bato because bagenda kuwono ne kigambo kya bato ngira bwala byene bano bana ababaddewo si ndi yani abote babadde na bato just babadde bakozi bansimbi osege the real bato joinzo ganti bato ezakabadde wano nti ya Bobby Wine ya Bebe Cool because yo yaliwo olutalo lwaliwo songa banonya bunonya battleground banonya battleground good life ne Bebe Cool ti was a battle era nabo baline entalo zaabwe songa banonya battleground bato bali mu kujizimba nebwe yandi badde kuba eche kibuzo kibadde ngawo ne kiri answered by gwe kwata flash ogendo saze nyimba za kamilioni zonna kwate flash endalo gendo saze nyimba za bebe ozizene si nani ya wangu leda because kamilioni wanu mu Uganda kamilioni buli amwe pimako just babwe pimako bali buli ku send musically endongo ya ajirina eya manyi enyo